I love you more. Alright. Ngenda kutandika baganda bange buli omu gyali mulamusizaako mwebale kubeerawo mwebale kwagala ggwanga lyammwe mwebale kwagala Uganda okutwaliza awamu ate ku guno omulungi ogamba ku guno omulundi mulaze nnyo nti ensonga z'eggwanga lyammwe zibakwatako nnyo bannayuganda. Ngenda kwogera ku nsonga ze naze okwogerako naze ku nsonga za muganda wange Eddie Kenzo yavuddeyo nayogera byonna byayogedde mwabiwulidde buli kimu mwakidde buli kimu mwakiwulidde naye amanyi nze mma njogera ebintu mbako points na notings. I don't just speak kuba soogera just because I have to say something. Mba ebintu byengenda okwogera mambi manyi nti ngenda kwogera kino na kino. So muganda wange Eddie Kenzo simanyi ani akujubisiza mwana wa maama, ani akujubisiza muganda wange. Nze bino mbyogera kuba you are my brother. I know you know that. Never okere ncha no chigana, never okere ncha no chifunamu feeling chi. I know you are my brother and I know where we came from and you also know where we came from. Ate kyo singa okumanyako nti nze ebisere bisinga I'm not fake. Ebisere bisinga mbeera real. I don't fake around. Mvayo nenjogera ekintu. Ani yakujubisiza muganda wange. Nakuwulidde ogamba mubye nawulidde kyasinza okunkwatako n'ogamba nti ngenda kuyirawo NRM omubiri. Kyogenda kuyirawo NRM omubiri. Nga tonnaba kugamba nti ogenda kugiyirawo omubiri. Sooka otunule kozesa ekitangaaza. Otunule. Okimanyi buli kimu mbadde nga nkyogera naawe. Ebintu ebisinga mbadde nga mbyogera naawe. Tuogera nga nkubuuliramu kuba nze si nti njogera nti nyinza okubanga ku nsonga zange eziri deep sisukka bantu babiri benzogerako nabo. Ensonga eziri deep eziba zinkutteko ennyo okiwulira. So kati bwe nkulaba nga oyina ekinnya ky'ogwamu gwe gwembadde ndowooza nti oba kale gwe gwensigazza gwenyinza okugamba nti kino nti oba kino okitegeera ng'olina gy'oyimiridde okitegeera. So bwe nkulaba ng'olina ekinnya ky'ogwamu muganda wange mba sisobola kusigalayo nentuula nensirika busirisi nenkuwokinga okitegeera because mba saagala muntu kugamba nti gundi wamanya notakola ki notaŋŋamba. You understand? Mba saagala kuba nti gundi wamanya notaŋŋamba okitegeera. Wagambye ogenda kuyiwawo omubiri ogenda kuyirawo NRM omubiri muganda wange. Omanyi omubiri gwe tuyiyeewo naye mu byonna omanyi engeri essaawa eno gye batulabisaamu. Bino sijja kubalimba. Batulabisa NRM mutulabisa baganda bange. Kino ekintu saagala mukitwale nti oba ki no. Naye mutulabisa. Bwe ngamba nti mutulabisa mumenyini mukimanyi mutulabisa mutya. Mutulabisiza abantu abalina brand zaffe abalina following but all you do is kutulabisa, is to put us down. Nze mukimanyi baganda bange mbateereddewo omubiri mbayiriddewo omubiri mbalaze support okitegedde mbakoledde n'okunsasula ne mugaana n'okunsasula ate nga mbakoledde okitegeera. Kati mwe mwagala mbayite ntya omuntu abayita atya mwagala omuntu asigale nga abagamba ki? My brother Eddie Kenzo, I want you to look far. Nchimanyi
wayinza okuba nga waliwo amapeesa ge bakunyiga, but muganda wange bakunyigisa wrong buttons at this moment. Bakunyigisa wrong buttons at this moment. Kino saagala twebuzeebuze, saagala twebuzeebuze. Wagambye ogenda kuyiwawo omubiri, omanyi engeri nze gye ba exploitinzeemu bana abantu, omanyi how much they have exploited me. Do you know how much they have exploited me? Nze omusajja eyali mu mbeera yange ennungi, eyali akola ebyange, kiwulira, naye I came out to show support, to show concern, but all they did is to exploit me. Ebintu bingi nja kubeera mbagirayo kimu ku kimu paka ebinaggwayo, era mbadde nga nkibagamba, I will not be fake. I will not be fake. These are not good people. They are not good people. Si bantu balungi, my brother. Si bantu balungi, muganda wange. Njagala abantu basoke bamanye nti fena tuli bantu, neffe tulinako ekyenjawulo. People who have the following, people who have public figure. Omuntu nga you a public figure, wonna wobeera ku muntu n'omuyimira emabega oba olina kyoyongerako. But when that person takes you for granted to put you down, that is your enemy. That person is your enemy. Akuleeta n'akulabisa n'exposinga. Bwamala ku exposinga natandika okulaga embwa. Okitegeera, natandika okulaga embwa. Muganda wange, njagala nkubulira amazima. Tunule ekitangaaza, mulimu ab'embwa. Nkubulira mwalaali. Kiwulira, sisuubira nti bano abantu bakyayina kye baagala, oba nti I don't know how I can phrase it, but there's something I want to put across. Naki njagala putting across. Okitegeera muganda wange, njagala mbabuulire, we are not happy. Tebabalimba muganda wange, we are not happy. Tewali ali happy. Tewali ali happy ku bantu bonna abayina amanya, abayina following, abasidinze ne NRM. We are not happy. We are not happy. We are treated like nothing. We are just put down. Okitegeera, ate batukwatidde mu mbeera mbu naffe tetulina kyakola, tetukyakola mirimu gyaffe. I think they are using this chance. They are using this chance. Zembabuulira amazima. So my brother, kulube ekitangaaza bakukwasa mu 3 phase. Okwata mu 3 phase. I don't want you to forget. Obadde otenda nze mutima ongamba bigayo inalo muganda wange. Nenga nange ngamba nina kyalo gwengumirako wali. Gwengumirako wali ne muganda wa kino kiri kitya. Embeera yonna ogimanyi my brother, ogimanyi. Okitegeera muganda wange. Somebody ali awo akutunuza ku left ng'olina kutunula ku right muganda wange. You people, do you know why baby cool is silent? Mukulu wange baby cool, mmanyi lwaki ali silent? I want you to follow him okuva emabega nakati ali atya. I don't want us to pretend. Let's don't pretend. We are not happy. We are not happy.
kabere kusasira Catherine tali happy, kabere Jennifer full figure tali happy, tebabalimba sagala babalimbe bave nabo mu kwerimba, bave nabo mu kwerimba naye bajja can reason them out. Mutulaba fenna twandibadde nga tukaaba if they are good people. Laba King Michael, abantu bave mu bintu by'okwesesa naye bakimanyi, okitegeera. No one is happy. Waliwo ekintu kisitana bakutegeera abantu bano kye bakola, bajja ne baku exposing ne bakuteekayo ne bamala ne bakulaga embwa. What is the mission behind? They have a hidden negative mission. By a hidden negative mission, I'm telling you. I'm telling you this. They have a hidden negative mission. Either to put all the industry down, I don't know. La bibyo nayo nebizenga bibera olaba amateeka obudde bwe bagaleeteramu. Look. Byonna byakusikiriza muyimbi. Kusikiriza muyimbi, ngamba kukiriza muyimbi wa Uganda. Okitegeera. Ne kati bakutte muganda wange. Bayagala okusula mu kinnya kye kimu muganda wange. Kyendimu laba situation gyendimu. Laba embeera gyendimu. Kuobolabira ayinza okuba Katonda yandeeta nga kyakulabirako. As an example. Nga kyakulabirako man. I want you to look. Use your two eyes. You look with your two eyes. Kenzo oli muganda wange. You know how much we've hustled. Nina labulidde olulimi lw'okozesa. Nga nedda waliwo ekyenjawulo. Waliwo ekyenjawulo ekiriwaawo. Waliwo side gye bakuvuga. Okitegeera. Waliwo side gye bakuvuga. Abantu batukozesa ensobi nga bakimanyi. Oli akozesa ensobi nga akimanyi. Amanyi alina wayagala okuteeka. Alina wayagala okunafuyiza. Alina wayagala okunafuyiza. Nze omanyi engeri muganda wange gye bannafuyizaamu. You know how been exposed. Okimanyi nze nina pride nganze omuntu. You know that. I have my pride. But you see. Tokiwulira. Nze nno omuntu gwe nagambyeko ekintu kyange. Mu basiniya bange mu NRM. Secret. Nenje mugamba. Nemugamba wange manyi kino kiri bwe kiti. But I was surprised. Nga it is a secret. Ngo munamawulire yankubira okumbuuza about that issue. Ngo munamawulire yankubira okumbuuza about that issue. Nenga nakibuliddeko muntu ali top ku basiniya bange mu NRM. Nembuuza kati lwaki bakigenda ate omunamawulire? Why? Lwaki bakigenda omunamawulire? Why would it go ku munamawulire? Nga kibulidde gwe kitegeeza there is something played behind. Kiwulira. Muganda wange si balungi, they are no good man. Nedda waliwo ekitali kituufu man. Tebali fair. Webogamba nti ogenda kubayirawo omubiri. Why? To the unfair people. Kitegeera, to the unfair people. Why? Ekikufiiriza nange kinfiiriza. Ekikufiiriza nange kinfiiriza nga obadde ngamba omanyi bye twogera. Why? Kitegeera.
You are my brother. Ochimanyi bulungi. You are my best man. Gwe best man wange. You know that. Nina binjogera nawe nga sibyogera n'abantu balala. Nekati bwe mba nkwesiimisa ate nga ndaba naawe oyagala kutunula mu kinnya. Kyentunuddemu tonsuubira kusirika. Oyinza okunyiiga, nkimanyi ogenda kunyiiga. Naye ne bw'onoonyiiga muganda wange Kenzo nkubuulira amazima. Time ejja kutuuka otegeere mbu tolina kunyiigira. Byonna byogedde nabiwulidde. But no. Kitegeera watuuse wala nnyo muganda wange. Okola ensobi. Ate ensobi gy'oyagala okukola si gwe yandigikoze ndowooza. It's not you. Gutunulira. Funa time to sleep. Look at yourself. Think about yourself. Mbadde nkubuulira buli kimu kye mbadde mpitamu. Mbadde nkikubuulira. Era ne byobadde oŋŋamba obimanyi. Obimanyi muganda wange. Nkubuulira amazima. Ngenda kubuulira amazima. Maybe you will thank me later. Tebakulimba. Saagala babalimbe. Catherine kusaasira saagala abalimbe. Si musanyufu. Jennifer full figure my sister naye saagala abalimbe naye si musanyufu. Okiwulira? King Michael saagala abalimbe. Nange nze navaayo saagala kubalimba nababuulira amazima. Omuntu bw'oba tosobodde, omuntu yenna nga tasobodde, nkiddamu omuntu yenna nga tasobodde kuhandolinga bantu ba mu nnyumba. Bani babasobola okuhandolinga man? Omuntu nga tosobodde kuhandolinga family. Ng'ekaaba no. Tosobola kunkakasa. Kino mbabuulira amazima. Let's be honest and let's be realistic, man. Let us be honest. Nkimanyi bakulu bange muli kunaba mugenda kunyiigira. Ne munyiigire mu mazima. Bantu bangi abatasobola kwogera nga tebali happy ate nga bateekawo omugongo gwabwe. Ne bakola. Okitegeera nga bakola ebintu ebiri positive ebina impact. Okitegeera. So baganda bange omuntu nga si mulungi toddanga awo n'olimba abantu. Say it. This person is not good. When someone is good, say this person is good. When he's bad, say this person is bad. Nze mbabuulira. Tosobola. Nze navaayo nentuuka n'okubanja essente zange ze nakolera ezitali za bwereere. Ze nakolera. Okiwulira? Ate muganda wange, I wanna tell you this, my brother Eddie Kenzo. Kino njagala nkikubuulire. Era bo bennyini kuba naawe okimanyi waliwo bangi. Era baŋŋamba baakusasula. Naye baŋŋamba baakusasula. They told me that they paid you. Okitegeera. Baakusasula. Okitegeera. Ze n'emmanja ezange. Ate lwaki nze tebansasula? Ezitali za bwereere. Ezitali za bwereere, man. You know how we hustle. Okimanyi naawe kennyini nti nakola. Okitegeera. Luli navaayo ne mbagamba abantu abansasula mbamanyi.
mu campaign trail ya 2011 okitegedde Nsereko Honorable Nsereko wansasula nakukolera era sikubanja kiwulira bitekerezo wansasula ow'embalala era sikubanja okitegeera Honorable Mike Mukula naye wansasula sikubanja okitegeera era nani video nengamba nti agunne kubanja naye no okitegeera muganda wange Kenzo onuma bino sibyogera mu bubi nayo onuma ndaba gyokwata onuma kino njagala nkikubuulire I've never wished you bad. You know that. I have never wished you bad. Kenzo, I have never wished you bad. That's why I had to come out to say something. Nchimanyi bwetuna yogera mu inbox ojja kumpakanya wantosobola kumpakanya ja kubyogera obyulire nibona mu mpakanya ojja kumpakanya ku ki olulwo mu inbox tetusobola kukanya abojja kungamba kino kiri naye nkubuulira mazima kitegeera ekintu okikutte bulungi obadde okikutte bulungi okitegeera nasobola n'okwebuuzaako ninga muganda wange kino kiri kitya kino nkole kityo kimanyi onna gy'obeera twogera kukubira essimu ne sisobola kulaba kanzijeyo enjala. You understand me? Okitegeera omuntu gwe mbadde mmanyi I had never, in fact, ebintu ebyo nabiwudde namusuli because nasuze mu studio the whole night. Navudde mu studio I think saa 8 ogw'ekiro. Navudde mu studio saa 8 ogw'ekiro kuba nakoze mpaka saa 6 otole ntuntwala mu studio. Okitegedde nenzuka nga ne producer afumida nenga music ayimba kiwulira nagira ku simu yange nengamba what's up ngakulago kasuka nenga olaba nti ebintu byokasuka waliwo amapeesa amachamu gakuli ku mixer bwe gati naye wetegerere muganda wange wetegerere my brother wetegereze my brother look fune kitangaza muganda wange NRM okimanyi obadde ontenda kujagala naye nedda si balungi. They don't care. They don't fucking care. I'm telling you this, my brother. They don't. Waliwo kibatalina. That part of humanity, man. Zinalabya abayimbi nga bagenze ekamwocha. Okitegeera. Abagenze ekamwocha abasinga ne bagamba ne babazuliya nedda abantu abayimbi abagenze ku NUP temukitola nga kyakusaaga si kyakusaaga. It's not something to joke with. Goloza lwaki bo bagenze oza lwaki kyogamba nti bo tebategeera okitegeera. Gutunulira omusajja Dr. Jose Chameleon okiwulira oza lwaki yasizinga fireman. Why did he have to seize fire? Njagala otunule position gyayimiriddemu kati. No one can trust
trust ya ina kunnyonnyola abantu ne wabanga mutuufu olabanga oluusi bagana omu understanding because he was exploited, exposed and put aside. Okitegeera, exposed and put aside. Okitegeera, nze bujjo soogerako naye baganda bange embeera ekuleetera okuvaayo oyogere baganda bange, mbabuulira amazima. Zinatuuka n'okulwala nga sisobola kwetwala mu ddwaliro. Look at the situation gyendimu. Omuntu mubuulira n'ekyama gw'omanyi nti this is my senior in NRM, n'agenda n'akibulira ow'amawulire. Bakozesezza bannamawulire okutulabisa. Okitegedde, bakozesa ebintu byetusobola kumanya nogamba bannange tuzuukuke. Bannange yagala akwagala, mbabuulira amazima. Kuba n'atakwagala asobola okukulowoozesa nti n'oli takwagala akwagala. Atakwagala atasobola okukulowoozesa okwokesa. Kitegeera, abantu bookesa. Kitegeera, bw'omulaba nkebera n'okusimu mba nkebera ku points na notinze down. Okitegeera, banze bannange nze soogera ayirere mbabuulira. That's why you don't see me talking. Mbabuulira amazima. I am an honest person. I am an honest guy. Abakimanyi ekyo mukimanyi. I am real. Ndiri your man. Nze mbabuulira amazima. Kitegeera, abantu nebagamba naye munsasule baganda bange mbeere bwenti ne bwenti nesootinga bwenti ne bwenti. Omuntu atasobola kukifuna ku mutima ekyo tibanange nono omuntu atubanja yatuteerawo n'omubiri atuyiriddewo n'omubiri baganda bange. Saagala mu kitwale naye tulina following. We are people of impact. Tuli abantu bangi mu Uganda. Not everybody know that we have the same impact. Bemba na managinga of going out there and forming a brand yange nga big nga artist. Okitegeera, nenfuna abantu abanfollowinga. Don't take me for granted, my brother. Mpe ekitiibwa ekyo kyenina. Don't exploit me. Abantu batu exploit nze kati. Okitegeera, batu exploit. They are just exploiting us. Nze bino mbibabuulira amazima. Ate ne President Museveni omukulu, naawe njagala nkulabulemu katono mukulu wange, muzeeyi wange, njagala nkulabule naawe. Simanyi oba nkulabule kati oba nakulaba kozi post, I don't know. Nini nokubuusaamu naawe. Okitegeera, tunuulira abantu bonna. Njagala otunuulira abantu bonna. Okitegeera, opimemu olabe. Enemy wayinza okuba siga olowooza nga te enemy waali awo kumpi. Ng'ali awo bali awo man. You understand? Gwiraba. Man. Tewali ali happy tebabalimba. Okitegeera, omuntu n'omuleetera issue opanja ssente n'akuleetera nti bannange nti ate tebakuwa ente 3. Yes, kale ente 3 zitooleko. Zitooleko ompe zirize manja. Okitegeera, bintu bingi man. Njagala mutunulire. Look at musajja watu Bebe Cool chichatakoze. Bwabanga bana abantu balina love. Bebe Cool chichatakoze.
ebintu seeko byonna mu birabye ngobeddwa ku stage nfiriziddwa omulimu nvudde yonna Bulaaya simbye Kenzo naawe okimanyi twali ku shofe ne Bulaaya nga batulanze nendowooza naye wakyewuunya lwaki saayimba ku show lwaki saayimba you understand man it's a lot man it's a lot my brother look with your two eyes saagala babuzeebuze baganda bange saagala babuzeebuze nesijja kuddaano kuwaanawaana mbundi fine bannange kyakabiwa man kyakabiwa mwemanyi life gye tuyitamu man mwemanyi life gye mpitamu ate kati ne mwagala ate man abantu bonna mubakwate mubateeke on the same pit industry yonna mugi exploiting it just like that. Yes, if you exploited me, okay, let it stop on me, let it end. Kunze man nze mbabuulira amazima okitegeera abantu tebasobola kuvaayo kwogera okitegeera tebasobola kuvaayo kwogera man tebasobola kuvaayo bangi omuntu wakolera ekintu man siima sanyuka naye abantu bambwa bad betulowooza nti ba best friend baffe betulowooza nti ba best friend baffe ate ba actinga nga be ba enemy which makes them to be enemies man. I'm telling you this. Hate me or like me, or hate me or love me. Let me be open man. Sha is a big guy man. Zenembera mweno yala man. Ate ngosigala ngamba mbu bichi. Osigala ngamba mbu bichi. Osigala ondabisa bulabisa. Ondabisa bulabisa. My brother Kenzo, look with a sharp eye. With a sharp eye. Asobola okulimba n'ekintu ekitali worth you. They can excite you. They can excite you for the first days. For just the first days. For the first days. Naye nga tebamanyi kubanza embeerawo nendowooza nti I don't know what to say. Sometimes I get emotional. Or when I feel emotional. At times when I get emotional, sometimes I fail to speak. Sometimes I fail to speak. I fail to speak. Nze nkimanyi nina byenjogeredde bangi wano batasobola kwogera. Okitegeera ntunulira omusajja amusagala kuboogerako naye mutunulira abantu bonna mutunulira abantu bonna engeri gye banafuyamu amannya gaabwe mutunulira abantu bonna bo bennyini bakuteeka wano ate bo bennyini ne bagula media nekuba nojja nga bakukuba. Okitegeera bo bennyini bagula media nekuba nze mbeerayo nga nsirise okubeera mu silence, but it doesn't mean I'm stupid. Silence does not mean I'm stupid. No, never.
okitegeera njawukanye n'abantu bange ebintu byange bingi byononese nkoze eki okitegeera no bad people no bad people no love little love little care no kitegeera era nze abayimbi bannange abagenze ku NUP sibayinaako buzibu mbabuulira sibayinaako tabbu nakyogedde n'okukyogera abayimbi abagenze mu NUP sibayinaako buzibu baganda bange ate temukitwala for granted awo Bobi Wine yakubyemu 0 that is 1-0 manya abo bonna abantu balina following balina influence. Never joke with influence. Tozanyisa baita influence. No matter which capacity. Niyo muntu asobola ku influencing ne wabera batano. Nga talina kubanyonnyola okubaga anti nze gundi. Never joke with that man. Okitegeera. Never joke with it. Siba yinaako obuzibu baganda bange. Era temugezane mulowooza nti Honorable Kyagulanyi fala. Si fala. Mwaba muzolya mulowooza nti fala. Si fala. Si fala. Si fala. Bekinanyiza munasonyiwa naye mbabuulira amazima. Let's speak the reality. Okitegeera. Kuba waliwo n'abantu abakoze yani bagana okubasasula abangi nga tebasobola kwogera nga they have no platform. Okitegeera. Si fala. Mujja kulowooza nti mama gwemanya buli muntu yavudde aweka mocha. Don't call it a joke. 84 artists don't call it a joke. Zimbabulira amazima. But all you are focusing on is to exploit people, expose people. Why? NRM, why? Mr. President, Yoweri Kaguta Museveni, why? No one love at all. My brother Kenzo. Don't be excited, bro. Don't get excited. I know you are watching. You must be watching. Bagame nswere kwagala yekugwa kubwa kati nkugudde kubwa bro. Ne bono ncha ojja kuncha wa mullo. Ne bono nyigo ojja kunyigira mullo. But truth remains truth. Amazima blood. Tunulira abaana bonna. Gujja watuli omanyi man history ebintu byeyogerera bimusina kubyogera. Tunulira abaana bonna. Abataddemu energy amaanyi kati bino ebintu ebimuzi banga examples. If you cannot control your family, sobola gamba nti ogenda controlling ani. Okitegeera. Ogenda controlling ani. Muganda wange okimanyi bulungi boke nyinyi okusasula muganda wange you know kitegeera okimanyi kitegeera. Baganda bange mbabulira reality. My brother Kenzo, look, bisinga sijja bikoonako
You look with your sharp eye. People are not good. They are not good. They have a tendency of promising. When they promise, they expose you. After exposing you, they put you aside. Because they have a mission. They don't want anybody strong. They don't want. I'm just getting emotional. It's even starting to rain outside. You can see the light has changed because it's raining outside, man. Naenga. My brother can think twice. Now the baby gambo being I was so disappointed, man. I was so disappointed. How could you come out and say it? Bobby Tonyamba akona limbo vimbisa. No, you can't say that. That's a very selfish statement. That is a very selfish statement. You cannot say nali nkuvimbisa. Tonyamba ngako. Tosobola gamba nti nali nkuvimbisa. Kale wandyogedde byonna ebirala. But at times we have to be fair. Olumu tulina okuba fair. No, kubadde kale wenzo waliwo issue naye tulina okubeera fair. No. Ule tulina okutuuka ate ne tweyisa ddala nga okitegeera. No, my brother. Okitegeera. So, benjogeredde nammwe gye muli. Era nkyayogera. Nja kujja nga mbabuulira, nja kujja nga mbatangaza. I don't want us to pretend. No, let's don't pretend. We are not happy. No one is safe. No one is happy. Neither who or who. Maybe unless a few. When I say a few, you know what I mean. So baganda bange sijja kwogera bingi nzisirwa ku live obula kyenkusaba gwaliko sharing asula tebaka buno butuuka ku bantu bonna benjagala bawulire obubaka buno. Obubaka okulabula byonna bituuke. Aba sharing Balaba, I can see you. You are sharing. Aba sharing, I can see you. Thank you, Muzaffar, for sharing. Thank you, Hashim, for sharing. Thank you, Johnson, for sharing. I can see you. Yeah, man. Thank you so much. Mbagala nnyo. One love. The siri muntu mubi baganda bange. Siri muntu mubi. Reality is reality. Reality. Thank you so much. May God bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bless up. Big eye. You know what it is. Fire. Big up.